hotel oba nanyi ni wechifo chine chisanikiruamu wechisuruamu anasuza abasiyanzi wakusibwa iteka buli yogera niligama nti mwina maulile anayogera kumusiyanzi wakusibwa iteka kawero maikani iteka niligama nti mwina mateka okoleleza omusiyanzi mwina obosiza musango iteka wili. Bwatyo munnamateeka Robert Lutalo ng'anokolayo obumu ku buwaayiro obuli mu tteeka erirwanyisa omukwano gw'ebikuku gy'omu ggwanga bw'agamba nti bukontana n'eddembe ly'obuntu. Tusaba semateeka esazeemu obuwaayiro obuwerako mu tteeka lino kumpi tteeka lyonna. Newankubadde ng'omukulembeze w'eggwanga yateeka omukono ku tteeka ly'ebisiyaga okutandika okukola oluvannyuma lw'okuyisibwa Paalamenti, kati ate munnamateeka Lutalo addukidde mu mbuga z'amateeka okuliggyayo nga bw'abuuziddwa lwaki yavuddeyo okulwanirira abasiyazi, ayanukudde bw'ati. Deyo ne nnwanirira eddembe ly'abasiyazi tekitegeeza nti ndi musiyazi. Era mbanyonyidde mbagamba n'abamanyi bamanyi nti ndi musajja mufumbo. Mchana wange Shami mujali waka afumbo. Na yecho kwanti ndi mufumbo. Nga nino mchala. Omukazi. That is. Techinzi jia kwa dembi langiri yowe bange. Okurwanirira abo. Bendo za chidembi yawe lifotorwa. Na dala abantu abegatira mchukule chitomu siyazi. Okusinziira ku bitabo ebitukuvu biraga nti omusiyazi alina kuttibwa wabula munnamateeka ono bino abiwakanyizza. Buli oteeke mu nkola buli kimu kyeyogera muganda wange sirooza nti bennaabwe kennyini wali badde oli mulako. Bw'ogamba nti Bayibuli tukole buli omu Bayibuli kyegamba bwe naawe singa oli mufukati watuza ng'amba nti oli mutukuvu nnyo tolina kibi kye wali okoze. Bayibuli weziriza kutulungamya mwoyo na ye waliwo embeera ey'obuntu kyobola wanye Katonda yensonga lwaki abantu bagenda mu masinzizo ne beenenya masakulamenti. Lutalo agamba nti amateeka agabaddewo gabadde gamalira ddala bulungi nga tewabadde bwetaavu bwakubagawo tteeka ddala. Tune tteeka lya Eden Soda tuza kusanga muntu nga yambadde bukunya ali kukuba asali ng'omusajja memba wa agenda ye uba left right n'omukira gwenti n'otamukwata kuba kirerezi aida nisoda tulomba sewe ne banyabu ebintu byonna ebirala ebyogerwako amateeka we gali agabikolako bw'ogamba nti omusajja omukulu akawasanyiza omwana etteeka we liri erikugira sexual violence ku baana. So tuwali kintu kirala kyonna kyokola nti lino etteeka kyevudde ggamba nti teririna makulu kubanga byonna biryogerako olwedde amateeka we gali agalikwasaganya. Ono agamba nti n'abasajja balina eddembe lyabwe okweyisanga bwe baagala. Abakazi abambala empale ani ali abakutte ez'abasajja n'abambala blouse n'amasaati gaffe ani ali abakutte kati omusajja bwe nayambala ekiteeteeyi nga ye olulawulira life ye ayagala kiteeteeyi empoyo emufuweko gwe ng'omukwata aba akoze musango ki alina kyakulumiza. Singa kkooti enaagoba etteeka lino gujja kuba mulundi gwakubiri nga liyisibwa ate kkooti n'erigoma.